Ab'essomero lya Paul Mukasa SS Ekigunga mu disitulikiti y'e Mukono beebaziza Katonda eyabasobozesezza okuyita obulungi ebibuuzo ebya siniya ey'okuna omwaka oguwedde. Okusaba b'essomero lya Paul Mukasa Mixed and Boarding Secondary School Kigunga Mukono kwebaliza Katonda kulembeddwa mu Reverend Juliet Kansime okuva ku University y'Endejje nga ayambibwako Reverend Timothy Kiryowa omubuulizi w'essomero lino. Reverend Kansime asimye ab'essomero lino olw'okumanyisa abaana ekigambo kya Katonda. Today we are celebrating your victory. Why? Because you waited upon the Lord and today we are celebrating the victory. Essomero lino lyatuuza abayizi 174, abayizi 64 ne bayitira mu ddaala erisooka, 68 mu ddaala eryokubiri ate abalala ne bayitira mu lyokusatu ng'omuyizi Collins Kiwuwa eyasinze yafunye obubonero 8. Results I got 8 in 8. So I want first of all thank God because he has been all around my protector, my savior. Naise bulungi era nafunye first grade. Nebaza Katonda. Joyce Nasolo Bakaluba alambuludde ebyabasobozesezza okuyisa abaana obulungi. Kuba ttiimu etambula yonna ya mirundi 3. Bwe tukwatagana abazadde n'abayizi ne ttiimu yonna executive committee ne staff tusobola okukola omulimu omulungi. Asabye abazadde okubongera abayizi okubateekateeka obulungi okusobola okubeera ab'omugaso mu biseera byabwe by'omu maaso. Nga tutunuulira ddala okusoma kw'obwongo, okusoma okw'emikono n'okubalyowa mu myoyo kubanga tutambula ne ttiimu ejja okusobola okuweereza Uganda mu biseera eby'omu maaso. Atendeza abasomesa olw'okuteeka obulungi abayizi ekibayambye okuyita. Ate njagala okwebaza nnyo ttiimu gye tukola nayo kuva ku PTA chairperson ne executive committee yonna, ba administrators, ba subject teachers abasobodde okukola obuwanguzi obwo tutuuseeko. Akwasiza Kiwuwa ensimbi akadde kalamba olw'okukola obulungi n'abasomesa ne baweebwa $50 buli omu okubasiima. Ssentebe wa PTA Salongo James Ekitoleko atendezza omutandisi w'essomero lino Reverend Peter Bakaluba Mukasa ne mukyalo Jesi Bakaluba olw'okubazimbira essomero lino ku musingi omunywevu. Kubanga abasomesa ripooti mugiwulidde nti bafuna omusaala mu budde. Ekyo nno nkiruddeko nnyo nga tukidisikasinako ne madamu director. Nti abasomesa baffe babeera mu mbeera ennungi. Henry Kibuuka akulira essomero yeebazza abayizi okukwata obulungi bye basomesa. Omukama tusabira atwongere ne mu maaso nga gye tugenda tugenda okukola obulungi atusingewo. Ne ku ssomero lya Kampala Secondary School abasomesa n'abayizi babinuse masejjere olw'okukola obulungi nga baatuuza abaana 113 ne bayitira mu ddaala erisooka n'eryokubiri nga tebalina muyizi n'omu eyagwa. Wanedimas Bagenda Fred akunganyiza abayizi ku parade n'abasaba okubeera abakozi nga balabira ku bannaabwe abataswaziza ssomero nga bayise bulungi. Please accept to work with them. We hope to get 50 first grades from the current senior 4. Abasabye okwagala abasomesa n'okwagala okusoma kibayamba okukola obulungi mu bibuuzo byabwe ebyakamalirizo. Ensure that you do what brought you here. Please avoid doing things which are not necessary. Be in class all the time. Attend all lessons. Batulambuzza ebizimbe by'omulembe, compound n'embeera abayizi mu bawangaalire bayambye okukola obulungi kuba bafuna obudde okukola buli ekyetaagisa okuyita mu misomo gyabwe. Omuyizi eyasinze alina abubisi 11 n'abalala bonna nga Mukama yabayambye kuba nti basobola okufuna certificate ya senior ey'okuna. Tulina muyizi n'omu yavudde Kampala Secondary. Mukoligo Geoffrey amyuka omukulu w'essomero yeebazza Katonda abakwatiddeko okuyita neyebaza abazadde abasitula ebisale mu budde abayizi ne balema okutaataaganyizibwa mu kusoma kwabwe. Abeefiiriza buli kimu okulaba nti abayizi babatuddiza mu ssomero tubeera nabo ne tusobola nasobola okubategeka n'okubawa ebyetaagisa byonna. Agamba empisa mu bayizi n'obukozi bwa director waabwe Mildred Malebye ebimu ku byaviirako abayizi okuyita obulungi ebigezo. Ntegeeza abazadde baffe essomero likyalina ebifo okuviira ddala mu senior 1 paka senior 6. All those that have got a first grade in this school will be entitled to a school bursary.